Yesele. Kakati katsoke tuandike no yetu jilabe. Tugene maso. Okuva mu New Age Cinema. Banafano kutu sako film jotandika mbalambalamba. Saka leke ni majiku nyumiriza mnyumiriza. New Age Cinema. Biba kuletede. Enu katu jitandike. Amunigiba denisi film. Jengamba film ya amunigiba. Bajita siri chera bida. Omanya inaje ya chiraba. Babanga agezako chera bida chijanga chekango. Tuina mwana mrenzono mayega keni. Echata ni kabutandisi. Tugende maso munigiba denisi. Nindi munigiba. Echata andika. Tumujukida mfilimu nga amaro. Semu anga isha mkani. Ye director wa filimu enu. Atenga yomu kubazanyi bayo. Tuina nantumbwe Kevin. Kevin nantumbwe. Echali ntandi kwa ambasada Diro Po. Yediro potu mjikina mfili mga balangira mwenyango. Ni filmu endalo nyingi. Sentongo Jonathan. Gane kusikudini kwa rinyo. Ichatani kabutani situgende maso mpola mpola. Iranga kutani kwa filmu tulengera amatwale. Magambo Ronaldi, executive producer wa filmu eno. Ichali ntani kwa tugende maso mpola mpola. Inu yusa lekendi ojisubwa. Munigi Badenesi. Ye nanyini story oba olugero lwayo ye yaluandika ye chatandika butandisi tulengera amatwale agesu debanga semwanga Isham Khan ye script writer nga munigi bamazomu olugero semwanga Isham Khan najja ruandika script writer ye chani tandikwa tugende maso mpola mpola Uganda Zabu Tutandi Sakina Uganda Bobby G. Selunjo G. Director of Photography Echadi Ntandi Kwa Ida tugenda maso mpola mpola Uganda Mwetuli Daya Uganda Zabu Medi Musinguzi Yakoze kumarobozi Echadi Ntandi Kwa Gatuma zo kulengera kwegamba ebanga aliri ekitundu ekyeso de banga ayitu dakeruda kwegamba chandi madenge kibuga lino somero storage bayizi ekyali ntandikwa iloba hai munige ba storage ambao storage kana ndakoma kati chiri chiti abintu bino master nakiriza nze nagenze nchirimu nze nchirimu goba mugumu Munigi bachicharim ya kubiriza mobilizer Tugenda maso Bobby Chiselu Njoji ya editor filmu enu Ichata ni kabutandisi iranga tugenda maso Tuli kusomero Eri waluwa valenza bagama ni bakwe gambe kindu kiatele deda Songa na wala bali eno Mujie Mayega Kenny ya koze ku make up artist wa filmu etandika Tugenda maso mpola mpola Tebatulaba Echari ntandi kwa Abala ngabeyo cha Obu senge buno Semu anga Isham Khan Ye director film asoka Nino kwe saraka pati Abana banabobu wala Abavude wabwe ngabazo kusoma Ndo uoza chijibarina Otuka kusomero Nebatandi kwa chusengo ye Abana wala baini emizejo Munda uniform bambalira mwengo yendala efilimu ene chatandika butandisi mwangwe nawe monster woku balomanya ina sunupu ai omanyo yaye isanga mbega monster mathematics alingiza nnyo kadi tebaina kulwayo munange ngabateeka bugoye munda kigenda kuba bananga atoba ekyo lwalesi kirabanga kigenda singa ko kukyaduli Bali no buzezeze bwabo bwecha amakirebike bageza kulekani babatero kugendera ko buzeche e filimu ene chatani kabutandisi massive ngabwe kino kyo oba muzungu akiita massive kati omuganda jachiita massive le bane ngeno ku swimming al swim till my bones art tunulira goli kuchi he mubade madechi Kumba omu kubala magenda, chona chibaliko, guwe yaga la kutuswaza, wano, enze ndewa anomba marirao. Loba wayamba denga na mwandu,
kwambala chingabe. Bane nza zino zengo yezirie wafeba ngambo muwala kwambala uluja ina kwambala zino. Kade totono nukerako. Mubato ina ngo yezisobola kola tubulile. Chusa chusa gweri ni wafuna ba muwaka guyao. Yaba dagunze musharia omwalo no Aisha. Katu dake wadiro po. Yomu kubakulu beso mero wali abasomesa abalunje nyo kusomera abasomesa. Master. Ngozi kireza mkwe. Gwe jiji ujoli wano kweta. Master. Ye maega keni oligino nemuzi. Neto labangu. Ye. Chibalisi kenyo. Chitia master. Ulida. Abana abo bafunira yo kujja. Bitandikati. Kati omwana omulenzi ono engeri gyali nti yakulira wali eri abalenzi ku ssomero nja kikwasaganya yalina okutuukirira ewaani master gwe balina otuukirira babakkirize yaleese ekiteeso wa master akyagaanye master naawe bambi ekyo tekiri ku syllabus era master yagaanirawo songa eri waliwo abeeteeseteese dda bakimanyi bulungi nnyo gwe basindise bamwesiga ya mwana stole ekijajja abaana bava buto ku ssomero nga amaloboozi gazitowa mwana ninawo ekyakabi ninawo omupiira gwatulakita kati ogenda guguzaani kutwalira abaalugabire oli sitede naawe byegamba nze kabye ninawo mwana engatto mama wange mujje mbino Munigiba mazedo chikola ona mugamba kimunya chimazeda engato jali nambu nene ngeberera nyina echo munigibo bo muvumye nnyo sagara da omusulu nenga tugenda kojwa kamalo kujamu simenye afuka waloko defense labe ntambula ya munigiba bamzalanga chekango atambulanga lupanka efidi mwekyata ni kabutandisi kati omwana ono bwe yegayirira ennyo omusomesa n'agaana bannange waliwo omusota ogwagezi nga tegumala gafa yenguzi omusomesa ne bamuwa temulwayo era n'okululuka kwammwe sikumanyika nawe imeigo omusomesa nakkiriza abaana bannange waliwo embeera enzibu nyinyuke n'okunyuka bamuwadde za mwezi mulamba omwana azimwadde mu lunaku lumu kati omusomesa yakitegeddeko ekyabaana bagende ekijja kijje kati munigiba ari enaabaliiramu yenenyini ddiiro yapulaninze buli kimu kyonna tunuulira okomba kutakonaalimulambo gwenyini Balinda HP. Nawe bintu byo birimu wasi. Oli sempala gwe. Gwedinda. Munigi bayali kusuwa dino. Akimanyi gye yamutumye ajja kikolako. Tegera kiri kimu. Ego ekindu kino. Ulira. Oli Peter tayiza biba mwengeri jayaga. Egenda maso. Ali wakati. Laba yo. Oli Peter gwoli ku. Yaguze dono mpira munene. Mpira. Tukina mpira samira mpira. Ngabadde mbubozi. Ngabe balinda HP. Eyagenze sabalukusa. Kadi abali awo. Mulimbi ya mipira gwe nawe otusobedde oyo mubuse mutegeza ninnya HP abadde abuze ke bayogedde ku ndiba abadde amanyi gwa kusamba songa ate okusinzira ku ddirwe eriwo gye bagenda abaana bano ludda bagye balaga kubanga n'abasomesa abasigadde tebalina kimanyaako nga beeyongerayo efirimu ekyatandika butandisi omusomesa omu akitegedde ku ssomero aye neebamuwadde enguzi munange abaana baseetinze nga balina okunoonya engeri gye bafuluma essomero nga terina omu ategedde semwanga Isham yakolanga owa Snoop Eye Snoopy vision ani andabye emabega gye bayisanga enkwe zafumbanga akawunga k'essomero omufumbi tugenda maaso omulaba bwatunulanga ebbabe abayizi bano kwegaako tugenda maaso abaana ne bayitawo
E manju je baita abawala nabalenza wala nabalenza wala abawala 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 nabalenza mwangue mwangue semu wanga Isham Khan original name zi atenga I director film wenu bas ubatechi monigiba ainoka kasane chindu chifundi kidua ichine chigwa baba no abana bane chibatoro seza kusomero chichi abawala mubunji nabalenzi mubunji ngabolekera labe 10 labe 10 tebanna wekera kubanga jogene obo inacho yagala yo tayinza wekerera nga wakatandika owekera otuse labe 10 laba munigi bengeri ya jali mwe ntambula olupanka ato olutali kugundi olupanka olutali lulego luba lwewe taweta misinde laba abana besomero abana nga badukira ddala mailo nga 2-3 okuva ku somero abana amba chenkena buchenkene kiba chenkene kabuchenkene si 10 na ensawo yang toiwe bitabo byoku bala laba 10 laba 10 munigiba munigiba kadwe bawereza mailo yokuna wano wajja kola ekibiina kimu n'ekitundu kitolose abaana nga batoloka ku ssomero abaana ye batoloka ku ssomero abaana nga bajja efirimu egenda maaso efirimu egenda maaso efirimu yino abana nga bajja mu uniformu nga bazika nyugeri ya kadi batunula laba filimu laba tabu ya checho onalinga limu sapulingi mu kiwato gwe mwana okikoze otya enga tojamba dayamba denga ba maji laba echadirira kati step esoka ewedde abana batorose nga badamuzi selefi nga batandika kwekubisa bifaananyi efirimu ekyatandika butandisi era nga tugenda maaso pozi mwagambye mbasanga wa kati kumbe bafunye owa Costa kati bafunye owa Costa sente zenaga ali kumulamwa kati ayina aba Costa bagezi batuka jatuzaga a eyo wala kuba kati walio ngambye kumpi ne mujja kuongera moyo nagenze okubalanga wala kwa defita lya nga temuchayinza kulekani musazamu olugendo abefulire ne mukitegera ize gwe mwana nawe ntambula bichi nawe ebintu oba batukereza tujja kuduka wo nga tuduse mayire nyezi sose tunulira ebya lengera bamulisa luta waje baraga abana batolose ku ssomero nga bayina pulani yabo uniformu basudde mu kasaka bali na chebabala kadi Costa boya tuka balinga cheche mwana afa yingi dawa mwana labe sanyu abazadde bali mbuzibu nene cho mukisa na abazadde bali bana kati ensi eri mbuzibu tunulira ngaba yingira Costa ya mwana twasasude omyawa nise bigera asowode basasulide buli kimu ojisowola ojigoma byonna babisasulide gwe mwana labe dalu edirisa kitegeeza yingira ogalewo omuniga isizaamu omutwe firimu etandise efirimu etandise nagambye natenga bulijjo emize nkwereza okuva mu emizi vidiyo tukutusako firimu gyolaba era nga tugenda maaso nayo twagala tumanye abaana bano ekibatoloseza nga beeyongere baga abagenze mu swaga endabirwamu ekkirizibwa entambula eno eba ya maaso dereva gy'akozesa naye erabe eddalu kyekyalugeza wakane wakane dereva nikiguddeko kasitamu asasudde wali otuteka abaniga nga gwe mudereva n'otuuka maaso ne bagalamiza okusonyiwa emiggo ne sente oyagala ki baba no labe chidi mukosta owa Costa ngajigoma
Wamalo bage kubite. Mwe mwana ratu gana kulekane. Haeto pite ndegaya. Yingira wano kwate bido. Kwate bido. Choka wini nefujo. Wefujo livi guamu. Chebali ko. Chakula ikani bage nde maso neche chaba tuloseza. Wama chali wafegara u. Haa, mnigi baya tunulange nsusuti. Adigu watu nuzanga kade mnjini mwaga loku nimesa. Mwaga loku nsubia hivyo, loku nsubia wano. Bamu ambaze nkukulia demu. Ono yeye unyabu ye unya. Cheyano nyewe mwoga beuwe wagai waseka maziga kaunga. Elamu watu nulakana alaba chiba itechema. Echema checho bagenda kwera ono baba mukaza atunulanga akaswenenge akakaswengene tunuze eliba no tunuze eliba ofanana okagwako akaswengene okubido best mu bagulu aho ya wale kusitu gabe yongerayo n'olugendo lwabwe ekyalo kikyusa mu ntambula kuba n'engate ezo lumuli ziba zizitowa kugamba akana na motoko lae motoko igulinya ne gutavaawo yo muntu wagufotolera omupiira ogwo si kyangu Kalesebo, yeah. Ononso ni wa mkuzi kazi kumenya. Razi barezi manya mkama. Na yensa wakunda gina kwa kukube ligenda kumunu beach. Ha. Bagenda ku beach ya mwezi. Ha. Beach ayo ngate genda gundi. Anawe jawama lala. Aya gala tumati. Tukubuza kubo ligenda yote tukubuzo bate vachi agenda yo. Ulido mniga. Totu jako uzu. Hey. Wama walioche. Omaigati. Ulida. Ana. Kambala giri, mkuwateli. Basote mzarawa. Chechiganye. Muna charo, eriku munu bichi walio nechi vila. Nembu tebati yaba yonku. Kati muna charo, abadenga bagamba temugenda yon. Mumbuma. Mumba nyechiri kumunu bichi. Ate bagamba mwefula bakaliba. Kati mugende. Abana nga bagenda kumunu bichi. Bivana amanya, abana chifuwa nga bachiza mwono. Sikia film. Munange beba na bagenda ekyaba toroseza abana bano kitegerekese bulungi kwe kuba nti bazze ku beach eno era biko kuba nti babadde bajuliranga buulizi emanyidwanga munu beach era dereva tayari mubi naye nga dereva ng'omuntu okusinzira ku bigambo bivudde ku mulagirizo lya babuziza era abadde ayagala kumanya kiki ekituufu lwaki abantu tebakyagenda yo abaana ne bamuwaga Ngaborekera Mono Beach, dereva ngagoma basi ine tunude ku Mono Beach. Dababa yai. Kadi kumbe mulimu ememe gwe kubye. Lwaite tuuliriza ko, omusajja ngabadde ine mbuzi rabiko kuba nti sinungi ku kifo gye tulaga nti. Nawe mutya nyama chati. Mutya nyama chati. Efiri megena maso. Mondira ko wayanze nkuliawo. Mulimu omubi. Mulimu omubi. Kadi nwe mu bakazi mulimu omukyamu. Mulimu omukyamu. Afume badi amanyire bali bakamu kujebenze tamunemolera ko. Echanyimisa school fees mutamu erina yakuba nyina. Kadi taluwawo. Okukuba asobola. Dereva yasirise oyinzo gamba kuba anabano. Chinechema chakuteyo na yechema chambirigo. Efilimu yino. Mnigi babu asokolo buka kampa mnyi ndo wafafagana nabu. Kulichimu. Kwa gamba ye mutamu ye yabaze diru eno mnigi ba. Ye yabaze tulipu eno. Eranga gwebesiga. HP yakoze kuchoku batoloso kumanyisako msomeso omwo kutuloka kwa abwe. Era baba nobolekera. Yakoze kubyenta mbura tambura bajifunye ngabolekera bichi gibagenda ko ono mwana mulade wakasa ko ulire ngatto kati ade kwasa kaluma bigere tujye kamalala bana finga bolekera
Yendo kuitigiriza Buba tezidi wala Banda febatu se Mono Beach Kakadu webatu kaku Mono Beach Efili muhino Mwana obeda nyangara kojoba Nungambo banchi kole mito Nene musasira Omdereva Zemaze Wawa Dereva Ngari ingaya galoko Bakatuka Semwanga Isham Khan Original names Yeah Baba no Emoroka awezi koma kati waliwo nakapanda akanene nge yawandika ebigambo bino yali mu mbeera ya kutya nagamba wano wagaddua era closed kati closed byebiki bane bagamba wali closed ate mugamba is open Lababana besomero waliwo miaka jonsa bakatona baji kuisamu nofukamira ne webaza Gai tukole tutia Kadi chachi liwe bichi tujirengera wali amafuta gafe tubanga abavuza goberere Mulimu abetima abo batima abo bebatadde wakapande kano wala bakatadde wona guluka mbarage Omunika wakapande Olaba nze kajoyo wali closed bichi Zendaba wali open Akapande ni wakajia yo Bate kato salimbira kumunu bicha Akapande bayaye ni wakayuza Kakano kare gwe Dunulira filmu yino Umuasanga tufuka wano tija jau Ni wasigalao ofuka wano Akapande ni wakajia yo Uraba kapande tukalidewo kati ateche chigana Ngabada munda Ebasi Bataka pande babu sawo tukanga Wala ikawaliwe vya kamite bakala na fetu bikenge Aba niga Efili muhino Ebisere bisinga abantu bagwa mu mbere enzibu ne balemererwa okwejjayo lwa bubonero obweyoleka ne batagoberera Owenkugwe basososanga yaba kigambe kyasose Tunulira Dereva arandi sofuna muka munguluze Ekindu kino yabu no yabu labanga bubonero era atandi sokwega okwekengera omudereva Naye munango yinza obutasasulwa Jovala bemiri mweji mujigaga Labe chini mubasa Yagule moro keno tajimanyi chini wakati Newe wabasangira wabela achankala na muko No mudereva inzo gubwa Ugendo kudeno Bino vijia muko lida Nikano ke mugiride Yena vijia kukola bino Unomwana Ilabu anagamba nti simu agala Anagamba simu agala Gateleza Nagambi abazadde bali kuchizibu Nena fate munanga abazadde bali bana Nawe jie bali kosebu Ulida Jie tulibulu unji pozi mweyo Chiara wabufuna njizibwa Anange na uri antumusia ite vizimbe nebigwa mwa isibwa mtia Chirunje echo. Muuliza. Mungirale lovidi yawe. Mama agenda masa tegeza bawe. Bawe akole la wala bangala desi. Musi alia basi. Neye kwa gama jada sura mkali na yambi buwa. Mama agenda masa teke agenda charido mwana. Kubale lovidi. Na ye nga waluwa bana abatolose kusomero. Iranga wetuogerela. Baba no. Bole kede bagenze kulia budamu Ilaba kutebana bawala banabwe Mubile
Labe chidin. Labe daru. Let's put it in a motion. Nina we nakugamba sala weiti. Twade richidabe. Onova umbusiku sobola. Kuga. We don't need twade yo gana ugani kunstulanga. Nigi batambula n'engatto yiringa tampeko embera bwe mukyankala nako wakimalira awo lifujjo lya bano ntege yasazimba kasajja dereva dereva wendi ekyo kye munkoze ruso obutasasulwa nga bayingira gye balina okuleka ne basanyukira ako ngenda gikulekera essaawa abaana balinga bafumbo ku ssomero Kadimu mwalimu abalenzi sebo abalaga ebyabale bibakola atebo bakafulu babiyo uyo tunulira osevayo osebabulugani vamu babulugani twale elimu ubenange mbuka babulugani bakatuka yanku bulide ebyo byokudeli ngate olino tulo filimu ekyatandika butandise era nga tugenda maaso enali emiti gy'enkoma waliyo n'ebifo abakazi waliyo n'ebifo abasajja waliyo n'ebifo abasajja kyokka getonyo kyakami ajangu eno tebatulaba kumbe waliwo bavuddeeri obedda bateesa woofunira akasaka akakola abalinzi batandise okwagala basooba basooba eno bagenda maaso bali mu mazzi labisanyu gwe gwe bakuba egundi bali mu mbeekuulo endibanga ekaba endibanga efuuka endiba efirimu ekyatandika nga bagenda maaso bazze kusanyuka ekyabatolosezza ku ssomero bazze kuzuula beach era bba bagamba be bagizudde tugenda maaso Onulaba weddalu kati munigiba yaugira okumpi ate asimule wala songa tayagala genda yo efilimu yino mpeka kate nkweke ngo kute kubere tebere abaye abanga azanya kumbe aina chanonya bali mu kibira wali kibira kineri ye bichi ekyo kye kibira Yaka wanange tiamazi. Aye. Tugenda maso. Kakati omwana wa Muislamu Aisha. Tuba tuliao. Kambe Aisha. Zende kakambe ate kambe ngeri jaba moji wabasala. Kambe. Ne gwe kambe. Kumbe Aisha nkubulire. Kwata kano. Aisha yinzo kulira obuberenge bwe naye natawuliriza byomugamba akalidde awajja kukkiriza omuyayagala ku abakananja nange kambe ogenda okwetegereza ebaama byonna ebyakatikkiro byanoonyambira ba kambe Aisha ebyokulya bwe biggwaawo ng'akyuka ng'akyusa nangi ne Aisha mwana gwe lwaki tolaba kyeggamba Aisha kuva siniyatunkukwana lwaki tukkiriza kiki yamutandika dda zendeka nze daba Aisha bw'atunula amaaso ge gatunula kugaana kweri amaaso googera kigambo kimu togeza tugende tubugemu nze simanyi kuwuga ndeka neesonyiwa musajja atu olengera Aisha gyali kati koliddwa obumpwankimpwanki bwange jangu ogenda okudda eno kumbe yayala akasengenene kyokka kijeeko akasengenene aa leka gwe weda gwe nga ye owakasengenene ale eno banange twala eri ereye tole wano ani gotegatega ontega obunyeebu ontega ekyali ntandikwa kyokka naawe olyawo eko ino kumpeeka kati mpeeka nga ontwala mu kasaka aya baasu wawe mama mama nyabo wawe fudenze mama mama mukwano gwamege mwagala omulungi enyagenze wawe mama kale mama kebamutwalenga
mulaba wowe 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 gwe wowe wowe umwana abadde ki umwana abadde ki wano gade kwa nagade gwe obadde ki chachi bade kumuyizo omu bana mama munigiba akogeddewo okutunako obutunuzi yaze kale ali simolo ne kati ali sirenda gwe kuno mwana abadde ki mama kicuno mwale saba likempewo uwe hizi mama kichi nelitandika okuseka oli musinyo katira bene ndalu Nena wale mwabite ndaluka ni ane goli nsidu Laverie ndwade Kekasinga Wajela wajizi Soko tunete mbali Kwe wawete huyo Ulaba katinemu niki batrega la semba Aleta ya fazari ya kake Wewe atie visanyi mama Anenga visanyi mwanamulila atie visanyi Goto kangoli HP oyo mala gukango manyi twayo kolache tuta mukambane na mwete mulwa aza kuli nyanze gati kuve ugenda kolache monigi baba dali nye munekebo nobody told to swaza manyira manyira wano batandi sokulete emiza nyo mukibira bali mukibira kumbe mukibira mukibira mwe Muchibira muri muchi ataka chono na ye mudigize. Ayo. Filimu yino. Munango wabasi. Wabasi ye. Amaija ino parkinga basi ye. Kubanga munaye ogenda mchifunga echo chosubira mu enduru. Oyina kubera kwa rati. Wabasi ngaleta basi. Efili mbajita tulabo Echivunula anti mitawana Okusiko bayito kujema Emoruka Negumira Techikola angako Egumizi Tunulira Katida bitabu Lenge de tabu Kame mitawa ono dereva Dereva, dereva Dereva ya lugwamu Uya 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 gwe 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 Dereva Dereva chala bita jina mwangono Ida geza nagama musima ini naga domo Kumbe Kumbe mundabiru wamu waliwe chise yo mundabiru wamu Efili mwegenda maso Alina agenda maso yeteneza midomo Yeteneza midomo Kumbe midomo Waliwe Wana kwa gurave Mwaya mbali lomu sengene nobo Chukonka Bali mchibira bali mbiya kweka anga kumbe wali wawa wakaraba Obeda bakubira munu obu kule bakubi obu kule Choka na otia mangu Atengo ina vyotatia Walua vyotatia Naye kati atako na otia Yese mwanga isham Awa numutia Kule rakati Arebo bulijoga ama nebitiza tebi kutiza Zeno kaze mpulire mbirizi ziga zegasi Mbirizi Lutano luambira Tuale ni gulame Atene kusubiza nako zensobi yoku gamba ntujaba fina Kanzi kwa tuwa ati onkanzi Ati ali mkuzika Kai na uwe nkangamu Omu yao yinzo mkanga na kangira dala Omukanga atene afuke chekango. Echinchu chiba kuita wawo, to inacho olabi. Ono ye ya inachi ya nabiye ya deye siga lipstick. Nego olaba kwe. Echinchu chiba kuita wawo katikati. Wa marala, to inacho olabi. Yangu, ono nja ugani la kunja ulogwe kati.
Tula wabulungi. Ndaba. Tubi no. Sina chenda. Tani sekumbu za abuza. Aba yae bale saba wala mukabida. Nga chimanyi yobuga ouga weweweza yoba uchamuka. Ne mwana gwiti mariachi. Demu. Mutaka ya tunula. Gwe. Parai. Agendo kulira kulira. Tugenda maso. Kakati. Kakati. Ono baya pinchu semi sinde. Tunulira. Musajja watu ya rugude kwa bugwi. Ya gude kuchocha. Kuchera bie kwa kasandu walua mchibi. Na mune ya rabie. Omanyo kuduka. Amanyi gamu guamu. Omudereva wa basi. Tino charaba. Toyina wa yenza kudukira. Kubaya duseri ino ba mutege deno. Musamba kukutega na mafirimo. Atoru hii. Lumu. Kutaka. Dereva. Yale sabana. Gubasu kirako. Omusambo gukuburu yi. Novula matagewa yonka mbuto. Uzanya no kuzanya. Azizama bere ganyina. Bazi kudikita. Ebisera bisinga bagamba. Ekibi kyonna oba buli kirungi kitambula n'ekibi. Bano nyasanyu. Batandise ogwa mu buzibu. Ogenda okuddeno. Mwana gwe. Gwe guno. Okimanyi nti okimanyi. Wanje. Ogenda okulengera. Omulenzi abadde obedde ali n'omuwala abadde bateeseza nga bateeseza. Ogenda okulengera omulenzi yeefudde ensingo yasooka okwekyusa omulenzi. Omulenzi nangwa ku muwala bananga ate ensi eno erimu ebizibu. Omuwala. Ayisha. Aya gwe. Omara yakanda kusambagala. Yakanda kusambagala omulenzi kyakoze omuwala w'abantu bananga. Olabo genda genda bubibine yo genze genze banange bife bisanyukirwamu mu byawule ku bifo by'entiisa. Kadi wamala omutuga. Omusamba ne gumuvaamu kumbe gubadde gwamuyingidde. Ate muda muwala. Kiki kino. Kino kinyonyola otya. Kati yawulira omulanga kwe kujja. Aisha. Kawogo safari na muzigo. Banang neka nyini tamanyi chibadeo. Banang choka bagenze na Aisha mukachalu kati ate uno. Kabo kuzaba tachi. Echo chinyonyoro otya. Bagendo buzaba dena ye. Mama. Ona songa obusonzi Gwe munna abadde ki? Ojja kwogera. Munigi bempiza ziri kumpi. Wano very close. Jangu. Munigi basamba buli wama samba wasambi. Muna musambi. Kakati. Tugende maso. Ekibira banonye musanyu kumbe muli muna amaziga. Omusambwa bugo. Omusambwa gugwo. Kati. Tunolira. Ono. Laba ekiri mu kibira. Ekibira. Omusambwa gwo guvaamu. La betabu guvaamu akaka gunyoka. Omusambwa gunyoka ne gutema ugu egenda maso. Efirimu egenda maso. Kadi abalabyeko tebalinda kyaddako. Kikumi na ngaye abalabako tebalinda kiddako. Kitegerekese ekibira mulimu ekirimu. Bakalaba omuntu afudde kati saawa eno. Saawa eno omuntu yagenze. Gwe. Tukutawa. Beba saini nze tulipo eno. Gwe. Gwe.
gwe laba film osanga nga kama sanganze no gatu kwatewa kadi kino kyo bayitechi walazima wowe mama yalinya mukati ne kamutunge kigali kirye kibira wowe mama futeze mama we ogendo ko sikampona kumbe ekigere akati mujye mwakati akati awulira akati kagenze mu kibatu kyekigere sika jam jamu ekiti soli alimiranga alimiranga wawe mujye yompona mujye yompona mbulira muletera ko obusomyo wali wawe todekaje ona sika sina tena ne wali tunude eryo jja kwekanga tunude eri tusikemu kubadde kujira kesavu bakusika mu ekyo tinola bakusavu lye lyo mukigere igenda maso efilimu igenda maso tulaba the tulabo kakati kichibara byeko mukibira muri mu ekirimu mukibira muri mu ekirimu Omanyo kubanga waumulide waguli gugu gugu no webaumulide baumulide bagudusa baumunde bafunye chekanga erine yate bagenze munda bali mudiro lye kibira mudiro erye kibira mwebali obange gwe musambwa ebizere seri mwebizubanange hey Nsari mwebi zibu, nsari mwebi enena. Okendo kulengira mune wadu sebo na. Kumbe, umusambu unu. Kumanyo mwi ingira. Niguta andiko mwuko zesa kucho kutugabani. Waluwa ino mutuo mwangu. Chovona basibuli omunti alinyibu wake mandwa. Kadi waluwa ino mutuo gwangua. Okulinya kuedagu baguko zesa. Onalimu kwe sesa. Kumbe mune akalamanye chechi musesa. Tamanya nti weguli. Tamanya nti weguli. Tamanya. Atandi sokwe nozo wuti. Eh mwana. Labe nkola bampe myufu. Labe nkola. Ono. Waimiride yetegereza. Kumbe gwamuli mabega. Abadde amanyi jiwunye. Chicho yabadde chi. Labe nsingo. Labe nsingo nachuka. Nachuka nachukira bane eje dirira tugende tuve wano kasitawe tensi ngoma nyaguli muye kasitawe tensi ngoma nyaguli muye ne gumuva mu dukampola ne gumuva mu gogudduge dukire wa labe ntambula yago labe ntambula yago banange to naye kati Atandi sokubera mbifo byarategera ngeri jazemu efilimu egenda maso Ekibira kifuse ekibira Ekibira kifuse ekirala Tugenda maso ne filimu yaffe era nga twagala tumenye ludda wa gye bigwera Chido. Boba zibi deke. Bada ndisite wacha sinda. Basi inda nana. Bali mkusinda nana businda nanyi. Batu dewa mumbo msama teguta bali mchifuko. Ati batu de mchifuko. Na ya kaba nyo. Mutu alikeri kuchiswa chaba ulomi. Waluwe chiswaje bayi nzo twala abawoloma. Ndewa. Bakumye yo muliro. Naga mete tujja ne muwala zem. Waluwe atandiso kaba. Baba. Alete bagale swaga. Yo kanze mama anga yanga mama nene ina sana weru. Kati ate munso ze za mchibira. Dena kubile. Ne wane muliranze nanga dena ku
kutia renza kamunda deno. Lale liye misamba tejija chido. E misamba tejija chido. Kati kwa kumio mulido teguja kuja. Mbuyo misamba jitio mulido. Gunogoba kumio gukusingo gugeyena. Efidi mwegenda maso. Abienga muyayi. Mwana. Zena bagama chakali langa mukirabu. Kati nzendi mbega wabala. Kadilaba we munde so kumfula mbega we chivida. Bamu fude mbega we chivida. Tugenda maso. Yongera umu. Chichi. Mwe mkunga zigwa wadu. Mkende mchabe yenda na sinika. Sinika. Tugenda kupa. Kwe. Mpisha da janga mbako mbibichi. Mwana. Mbichi ya kura chichi. Bichi jezirie zisanyukiruwa mchu. Vula baba ababi yangu ya kabichi ya kasawaka. Na akula akadiba kau. Anayomba dine misambo. Na yogenze atoze kubichi. Walue misambo jitagala kujitunuliza kujitunuliza. Mwinga mwe ya ambula. Kati. O misambo guwaba gudeko. Fili mwegenda maso. Mwama ya nevamuta. Mwama ya nevagusila. Nevaguwalula. Kwa wakasi walu wanga base kabu sesi. Kadikumbo na ino lugiru yali ya ulideko walu webi hafa webi echi bilambo ino watila yo muntu. Nembo muntu oli. Baria bamu tabali bazibu. Bamu kuba chivo katenga sibu swanyu miyini. Basibu liye miguwa mbu bamu kuba. Kati ne mboyo mfuna ala hila. Kumiku jivamu kuba ino kugabanya kona abadamu. Urakubonu ya lama nyibi ya kusaga. Ekibira kirina story yaakyo. Efirimu genda maso. Ekyo kye bayita ekizibu kati bayitawo akaseera. Omanyi otulo nalo tulina obudde bwatu era tugira mu budde obwatu. Kati baayibaka ekiro bali awo mu kifuko. Ekiro. Ekiro bali mu kifuko. Bali mu kibira wakati. Waliyo badeka wa noga ambo walu hachi nzukuse. Ngambutufu wejusa walu hachi. Ngabandobo nabe iba sitabaga la manyachiri kunsi. Mwe bina. Mwe. Mubamu haba inemi ze jokojo wechilo. Mwe. Zeno njakojo hamulilo. Habai. Igenda maso fidimu. Efilimu egenda maso. Twagala tumenye wawa veri nyari ya filimu. Manyiba gamba. Sidi cheda bida. Choteda bida angachiba chamanyi. Enojiba itadhi tulabo. Tugenda maso. Yayitaba ne. Bane ne bagano ko Omuyayi nazuka mu kimanyo weda twebase kakati omwalo oli yazukusa munne omanyi waliwo ekintu ekijanga ekirowoozo ne weerabira nti waliwo ekyabagobye emisana gaba yingina jango Omuyayi bamuzukusiza ndozo omusamba gwaba nungi banange orabye film nadda omuliro ngo yatuza advance muliro ishamu abadde asituse ngagenze ayawule kati asanze ya kabonero kalala nnyo kabadde kabi wobe omusamba gwefudde omuwala ne gumuzukusa abadde amanyo omuwala amugamba njawulo kati yatya na mu omuwala oyo yinzo kudamu baby twale eri oba ndenchi nawe sawolu sadu sadu teka uka ampu awo Chino ate chogera mbu azukuse. Kumbe abadde emisana yafunye ekirowoozo kati ekirowoozo ekyo omusamba kwe gwasunira endingidi ne gukikomyawo
Now, you are the Jimambia. Ah, how is the body in Begawori? Now, while you often you can better, on a woody Kuchana Yakatago can seem to say. Remove you quick, but it's a Kajova. Even to be a Kajova, be sick, who set a bit and could say, oh, what you must have, but no, yes, and Sembe leo bagwe bulwaddo obutabuddo musajja. Agusanze kuyimiride. Oyagala yagala nnyo okugenda n'okugenda oyinza okukutuuka ku kizibu. Kikigwe omukozi omukozi. Gwe muno omukozi ekyo naawe. Wali bijinga asonga. Gwebe. Musembeze. Mwali mumuzota ati nkulole ate musembeza kumbi temusobola musembeza. Sembere yao. Naawe kajo. Erinya lyono deni omuchaina baina mu amanya asatu ka linya muchaina jo nayo linya dara neba kati alina amanya ga bantu basatu nzengera chiku munsemu tukina maso enkera egula bafunye kirozo bakiguddeko nagambye story ya Monique ba atenga yomukozanyi ba film betulaba twagala tumenye kinzo okudirira mbulambu abaana bano bagezi okulayika ndi bakuba ku namba y'omudereva esimu tekwatibwa atenga jukira omudereva gwe basoso salako omusamba gulyoka kasani ku bantu bano abazze siwali wagenda nga sigukiriza egenda maso esimu yoweri na yomudereva amepiripisa amepenyoka omudereva ameponyoka tola abantu babane powder sikuli asobola mwesiga kati ebintu bikambwe esubi libaweddemu HP bebasabye olukusa olw'okutoloka ku nguzi abavuddemu oba kubirawo ku Manchester kazi bwe esimu ya Manchester kazi bwe najikubyeko nga teriiko kubirira ni Manchester nenda nenda tunza kubirira ni Manchester kubudde buno nenda bikinawe kinawe budde ngo mugabye gwe naye ebintu bizemo omuyoro lwacho manyira namwe temulwana temutulwana namwe mulwana lwana nyo buli kasera ye mwerwanya lwanya ki leka mukuba mbulire nawe vayo kata bulo kwatu kati olaba kwate ngumi labe chikude mtu labe chikude mtu labe chikude abwe oma chikude mtu chibira chikude mtu chibira abana bagala kweta kantu katono osanga nno balinga tebakolagana nga kyava ku supu wa bijanjalo eyagaba kuolo ya sera banne kati ogenda okudda ku ssomero ekintu ekitategeerekeka staff etudde leero viddi ate waliwo give them serious punish abaana abataliiwo babuze abaana beetaaga okubonerezebwa laba kumbe musomesa kazibwe wali egenda maso yagabye olukuso olukusa tugenda maso yagabye verbal permit verbal permission yaleze obuzibu alinetayi ensesere ye musomesa oyo abaana abakyala abasomesa abaana abaami abakyala batuuse dda abazadde ab'abaana bazze okukyalira abaana abaabazadde abalala no bwe twogere abaamaze edda obbala birandooza n'okugenda baagenze naye mulimu abaabwe kati mulimu abazadde balokyafu bo atuuka nga toliiwo ebyokulya naye abamuntu abasobola bimanga era bo babasinga bazzeeyo kati mulimu abazadde abaagala abaana baabwe Aisha ono emaama wa Aisha bambi efirimu egenda maaso tujja munoonya ababeereeyo maye bazenya babeera nnyo eri abaana zadde nno baagala abaana baabwe essomero lino ddungi abaana baffe banaasomera wano banaayitiranga wano baana bayita bulungi bambadde ng'abazadde ab'obuvunaanyizibwa naye mulimu abazadde abagenda olaba omwana ku ssomero n'ogaba nnaaye ono omuzadde kiki
Netuda mu ofisi ya mkulu wa somero. Abazadde bazibaga kulaba abaana baabwe. Waliwo abazadde abafuuse supagunu. Tukoze tutya? Abaana tebaliwo. Kitegeeza ebyokwerinda ku somero kuno bya munguba. Zokutuusa nga tuzudde abaana gye bali. Okay? Tebayinza gamba abazadde nti abaana tebaliwo. Baina okunoonya engeri entuufu ey'obbaana okulamu kuba omuzadde okwasa omwana we aba yeesize management. Hello? Where are you? Kati esimu nga teyitamu. Abaana baatuuka ne batya okubirwa Edmonster. Naye ku mbeera eriyo baamala ne bamukubira. Kwegamba otuuka n'olabanga ekkubo ery'amaziga ly'ekkubo lyokka. Eriyo kuona. Kati esimu eyiseemu. Ya mugama mpitira Kazibwe. Abaana bawaddeyo Kazibwe. Abaana Kazibwe bamuwaddeyo Kazibwe. Kazibwe wetaye yensesere. Bamuwaddeyo Kazibwe ye yalya enguzi. Kati atovanga ku muntu wabensonga nga bwakuwayo. Edi Manchester tusanyiwe. Kazibwe yakiriza munanga enguzi. Petwali na fetu jimuwa najikiriza. E filimu yino. Abazadde bang. Azamgambi. Namgambi. Agenda kubanga tukane sayona. Kale nyawa. Kanjira. Tunolera. Mbo mwana ba mugambi Aisha. Olabi obulimba. Gundi rongo saka aliye na akamusomesa Kazibwe. Awumudde mwali mumalira kisigwata ina mwenguzi. Headmaster kwi. Ngamgaba kwi. Achiji. Oh, ayogeza sente buluwa mwezi kuwedeko kumusasula tapu uza chichi agenda mangu kadiba mgambe Edmonster kuita yangu ngamba chichi aga chichi nafuna mwe chilo wozo emisinde no kuiti buwankole kochi yediro po original names tumujukira mfili munga abalangira mwenyangu atenga yunayo ya fulu madda ila katale kweri. Tugenda maso era nga tweyanza nnyo obuwagizi bwa mwenna abagenze maso n'okuwagira firimu yaffe ya wano the local content egenda maso ne tudda mu kibira ekyamiza abaana b'essomero aba tekikyali kuyiriba okujjayo kusamba tuka buli omu waasanga oba kamyu oba kiki ekibira kyafuuse ekibira Wawe. Labe chiri mchibira. Labe. Misinde. Biri biri. Uru yaduka tatunude jaraga. Ogogoba ito musongola. Omanyo musongola nkuyege. Jibe era mchibira yo mitinga misongo vunga nkuyege zezaguluma. Negusongola. Kachori agu gudeko. Guba ito musongola nkuyege. Muzibu nyo. Kati eno waliwo atandise okulya empi mu binywa. Empi bazimuwera mu binywa. Samba n'okusamba. Baamusabula empi ssatu n'agamba ye. I gave them the permission. Kati kubeno manito genda kola ye. But I did not know it could get worse. Chemugenda okukola. Temufulumiza yo information. Kaka. Abasomesa noba batandise okwagala okulimba. Kati kusimu eze, abaana nga basabye obuyambi. Bano baga kye tulina okola kwegenda okuleka ntuleeta abaana abo mu bwangu. Bazadde bawe nga babalaba. Kuba kale essomero lyaffe ligenda okufuneka ery'amaanyi. Maama wa Aisha y'omu ku balinzi. Naye ng'ate kye tumanyi Aisha gwe basoose okutuga. Labayo ow'enguzi. Toa enguzi mbi. Chovola ba embera yona abana gye balimu obuzibu balimu akabonera akasoose enguzi nakusigala nga mbalimu singa omusomesa teyalidde enguzi abaana tebandigenze kuba yandibaganyi oboolyawo yandibadde abuulirako abalala abasomesa bekikwatako ab'obuyinza ne babeera nga bali ku alaati era obuzibu buno tebwandibaddewo laba enguzi kyekola. Laba enguzi bwetunuza omunsi. Laba enguzi maaso. Enguzi mbi. Efilimu egenda maaso. Bagiyita Siri Kyerabira. The Trouble.
Egenda maso nagambe director wayo yesemwa nga Isha Mukani. Eranga akutusiza ko filimu nyenge nyo. Yemu kuba director abalungi betulinda mugwanga. Yakolera Linda My Daughter. Nabalangira mwenyago ne filimu endala nyenge. Kakati no kibakola Eddie Monster. Ngakwata gali. Nabasomesa bali bangua. Ono yakuma ku mulyango bana bana siwe bayita. Bakimanya mukambwe. Kati awo siwe bayita. Bo bayita balala. Munnange. Nga balumba e filimu egenda maso nga balumba Munigiba Dennis original names atandi sotunula nge kovu embera emubize engato yajagala neta manjeri Munigiba agenda okulengera kumbe mama nyaba wawe mama afude wadadadada kati atemi ebya Munigiba byo bibi bizibu kubanga nechita kubye nduru kimutwa nechi walazima egenda maso e filimu egenda maso Munangi ugendo mvako ndeka mvako nze ndeka nze gwe uno muzimu gwa muyingiranga mu muzimu mvako ah ndeka nze obeda singa amasape obeda singa okuba muzimu kimako okuba muzimu ogalula okuba muzimu omuzimu akukuba oyuguma Muzimu, crying the moon, morning of crying, get the banana. Musaja, what to your kind of good again? In room, sita chiwa. Kato yaba deya bei ne kuchubula mchiba chala isi nga bugenda. Omuzimu gwa ingira ngono yenyini mukwano gwa abwe. Atewe gumara. Negutema. Katiba na atewe uleba janga, okusanga, basa nganga uye. Kati atenga yegana kati go tutami butami agadalo tutami tukukoye tumanyira bumanyizi kati otumanyira kiboko yabade yefunide kiboko mechinu ba kubori kiboko kaba bechi bako mubiri gulungule eguba muzimu tegudanga bakuba munabo kiboko bakuba munabo kiboko otumanyira manyira wano egenda maso ashula egenda maso Sebo kulieno Kulieno kwa mchibira chango kwa kuna njini cho Nama Nama njini Gwe Sajite chere na mzimu mkama mzimu nyo mzimu kwa kambu wa teta Mzimu
Guakambu wa deda. Guakambu wa deda. Yefiri mwagenda masu. Yino. Ngaba yingida wu. Yefiri mwagenda masu. Yemoroka yesomedu. Yomukuru wesomedu. Eno waliyo bichi yoneliyo. Bajja babuuza okusinziira ku simu eyakubiddwa. Eno teri bichi gye basanyukira. Omukulu w'essomero abuuza. Wamma bichi eyaliyo bagigala. Ulira. Bagiyita batya? Bali bagiyita Moon Beach. Ulira. Yeeyo bakwatawa. Lino naye nga wasi. Omukoleza n'akolerezaawo. Omulagirira abagambi tabu. Echo si chikulu tutuseyo tutya. Naye abaana nga bagenze bangi lwaki bazenda moto kantini. Bana agendera ku boneti waggulu. E film egenda maso. Twagala okumanya. Edi master leka soka mza mpaka. Omukulu wesu mdia soka mza mpaka. Panabika ya soka mza mpaka. Kakati. Bamulese. Wenguzi. Edi master ya kwate gari. Na soka iu ya machine. Hey. Bawu jadde. E film egenda maso. Tachiraba anga ya mara achiraba. Enako. Aulide enako ya mulibubi. Nena ukaba kaba nyama ziga baga maga kungula. Lwacho tukungula. Choko ukabida nubwelele. Bano bati dida. Abola baga loku digida. Gwe. Patude mchi yungu chori. Gwa toge noku. Gugamba siwewo rudawa abazadde bagenda bawera ali bati batubuli oba kati ate kunsi kuno chota chankala nyanga yimusajju omumpi ze nkubulira baba matabu bali batudde ya imiride ne era bacha musingo buwanvu kati ote bamuchankala nya sokoja ku milimu ja kubanga era abachimanyi mu bumpi bo omulaba oba omuvuma Akabalaza kakutula kona yeye tasubula. Tuli wana ukuba kumacha. Chintu chino batu manjira bu manjizi. Abazade beche anze. Bawe zeno. Hate bino bibako la tebiche alimu magezi. Naka. Aha wuno. Tugenda maso. Mew madam. Gwe. Washa mtufako. Temutu wala mu magezi. Ulida. Mtu wakuru. Tutu dovila mtu siri de. Tuwe zeda. Nemutu kano kula habana wafi. Muzade. Michogela konchitegela na ye. Na ye what? Sikia. Tuli basiru mutufuda bantu abasiru. Tutude nubu ina butu zimbie. Muzadi. Tukiliza kuyingira. Mamuchiwe tukena kula babana. No wanda. Kubana abato no siku abadeko uwe. Watu nalala wabade tu. Nagambi awazadi bali kuchizi uneina wabu alibana. Asawa buwazi. Temutetete munta wanya. Kale lini la uzaidu ya kani. Yada. Ate mundumi ya mtuwe. Temuchankala nya. Oliya limusayi wa aluja alulese afuwe adea chimalilize bali wano. Ee je mukireke na mwe. Tutubuli abu nakani. Kwera kumvu manera kulokubo oli muwanvu gulabe. E filimu ikenda maso. Ono gwe agambye asigale nga limba limba abazadde nene ekyo kulimba kimuweddeko. Ekyo kulimba limba kimuweddeko. Boleka. Ebintu byongedde okutama.
Atenga baba somesa basigaze obuvunanyizibwa kwecho. Icho kula kyalimi. Ekotwade tumaiba nadda mangu naite kisobose. Ho. Banna. Si. Master kazibo yachikoze. Neka. Yegenda maso. Kuli nogu. Afunye buzibu. Awatali bali mukusaba busabi. Abatu sibye. Abasomesa bera likidivu kubanga ku myaka gya beteri yali agala middeko. Simanyi na kumanya bakaba kibuli kimukefula mmo. Efilimu egenda maso. Kati abagenze ku Monu Beach. Bali ne Morocco enzirus. Ayingide. Eddie Monster. E filimu egenda maso. Wano wetuse ku filimu za Fezebi na Uganda. Omusomesa ingidewo ne wasomesa bana abalala. Baze okulayika ne bano na gwe. Bano abana bayambuddemu empale nga bagenda kukola ki? Gwe lindako. Abaana bazeeno batuse. Engoye baziggyemu. Ne balagawa. Ajja abayita. Kumbe batandise okuyita bayita. Bali be bayita waluwe. Abanywezeza naye ate mundimba wogana. Oli tayagala kumuwogganira. Efilimu egenda maso. Efilimu egenda maso. Robert. Bayita Roberti. Bagenda babayita. Ha, kino kikumi bali ekibira kyabatamyedda. Ekibira kyabatamyedda. Hisham ebintu bya mono ne sekode. Bintu bya gaga. Egwe. Ya yono olesedda. Woe mama havude mama. Nonya kavo yinzo kuba livansa wazimu. Kiki ekimuleeta. Waliwo ekintu ekikuleeta n'otayinza kwagala. Nagamira. Kumbe banange jaye kululirira abadabu mudde kumula sikubi ne wa umulide ogendo kwetegereza mama nyabo wawe mama yawuliranga naga suka manyite muli entumbe zigayegaye entumbe zibadde zigayegaye gwe filimu yino asanze obukalakampa akakalakampa kali muntu alinga yafedde amagumbe nyama negwako agudde ku kizibu yeyo gye bagenze eri beach yona beach naye beach efuse beach biche fuse ekirala amba nja kusoma nnyo nime kutta sente ze waliwo yasuubiza nnyina naye kirabika kiganye mama we akasente yalinga akanoonya mu mbeera enzibu akasente ngukafuna si kyangu naye mama walabika yaleeta buzibu bw'aba teyamuwuliriza kyeyamugamba yamusuubiza ajja kusoma nnyo naye alinga gwe yalimba musira basi temwali mugenda mu kibira kubulirayo kye baliko owaayo omala kagenda oligwa mu nduulu z'omuzimu banange munange banange ogenda okwetegereza munabwe
waliwe yetago buyambi munabo ali mumbera ambi yegenda maso na gambe rugerwa munigi ba Dennis atenga yo mukubazanyi ba filimu eno semwanga Isha Mukani ye director wayo atenga ne yo mukubazanyi na gambe ayatadde mwaka sente magambo Ronald ye executive executive producer Ndabe kituuse wano abaana b'abantu batandise okugwa mu kibira ebigambo tebikyayatuka obwobwe munange obwobwe bambi bandyagadde okuyamba naye omuntu watuuka okulabika nti bakaba munaabwe balabye ku kataago nga kayita mu kamwa kataago kamuyuzayuzizza ekibira kyeyongedde okutaama ekibira wewe munange yaye egenda maaso kakati ono musajja wattu yalabye amagumba awenyera naye awulira nga alinga waliwo ekitawenyera nkaliddewewe omusamba gugwo nga mpulidde bubi yeyongerayo tugenda maaso abanoonya abaana bazze ku lesitu ku kidimba ky'abaana abazira babakafunibwako kiki abaana gwe mukibira mulimu omuzimu ono yayogererawo azimu gumekwisa azimu abalala baliwa Aisha kabogoza Aisha ne kabogoza kwa mawuse kabogoza kwa mawuse mama wa Aisha nga yalese mmele ya Aisha kuvidi erabe bamu kubazadde abalinze ku somero kati ate gulire eriri wombo omuzimu guli mu kibira muwakana weguka abawulira ng'enjoka ezigulumba katuba tuli awo munigiba ye yayamba munywanyiwe munigiba abadde bambi ye mugumiikiriza mukava ze era nga tatera kuyita muntu kumbe gugu gugu nogubalaba gugwa Eddie Mansita yeyanonya abaana ku kyeyalaba guli akulembedde Eddie Mansita yakulembedde Eddie gumweraga teguyina obwedda gwe gweraga nasigaiza bulamu tegumweraga gwegumweraga tegumweraga negumu musajja atu yagwawo obwedda abasinga gubanyolerawo gwagwa naye nga jjukira ne mu kirooto gwa mulumbi kido gye badda gye gulaga enkeera Eddie Mansita y'omu ku baabuze bwe mujja ekkubo libulirawo gye walese emmotoka ali muto kati jjajja wange yannyumiza ku kitera okuzza emizimu ekyo kati omusomesa eyali ya asomesa history baba yali anoonyereza nnyo
Era mukumanya ebyafaayo kye kimu kwekyo kyagala abanyonyole. Olina kunoonya we baamuttira. Kati ng'agamba mbu emizimu ebiseera bisinga gikomawo okusinziira ku muntu engeri gye baamuttamu. Oluusi waba baamuttamu bubi. Tunuulira. Kati mbu omuntu waba baamutta oluusi kubanga abantu bwe babaziika obulungi kibaleetera emizimu gyabwe okuwummula obulungi emirembe. Naye kati omuzimu omuntu ayinza oba baamutta bubi kati balina okunoonya we baaguteeka. Munigiba ayagala kwegaana ku ky'okunoonya. Nanedda. Munigiba yagamba abeera wakati. Kati nga batandika kusaggula kibira wonna. Omuzimu guno bwe guba nga baamutta buzisa omuntu ono nga baamutta bubi ayinza okuba teyaziikibwa bulungi. Kati balina okumunoonya bamuziike bulungi. Laba bwe batandika okukola emirimu egitaali gyabwe banoonya ssanyu kibokozi bafunyemu ng'empeera. Lwaki bakola ekintu nga kino? Kwe kubanga bayinza okubulwa ekkubo eribajja wano. Munigiba anoonya kumpi mu wano kumpi awo tagira nnyo era ne waba alabye tagala tuukayo. Egenda maaso. Efirimu egenda ma baanoonya buli wamu. Tugenda mas Ocheng Vincent original names gwe omusajja bagambe n'okunoonyeza wa mbulwe yawukana ono naagwa. Bova kumulamwa gukutugirawo. Eddie Monster omuzimu lwaki gwabalese okubaako kye bamanya basobole okumanya ekituufu ekikulu. Emizimu gino gyo girumbira mu bikolwa. Bw'oba teweebuuzizza nnyo lwaki omwoyo guno gukusumbuye oyinza ofundikira nga oli feria. Oluusi gwo gubalaba gwo ekintu kye gwagala okole kiba kitini ku gwo. Bw'ogaana kufa ate n'okufa nagwo era guba gulaga katini nnyo oko kankutto oba oganya omulala n'akikola. Omulala n'amanya ekyassa gundi yakola bw'ati eyo yali nsobi otereezezza otya mpaka bw'otegeera. Naye ng'oluusi ogenda otegeera ng'ebintu oyise mu bizibu bingi. Egenda maso. Hey! Bas! Yeno jononye zao ononya. Edi maistari agenza wacham. Oe? Kadigutandi seno balaga. Eno jononye. Weno yeno. Wawe. Amazika edi maistari gava wala. Gugo. Edi maistari. Kakati muli wano mwaba somesa abaana naye naawe muntu omukulu olemye okutegeera ne gwo kwata Eddie Monster agenda okulira amalokooli gukyusa olwo bakereye olwo bakoze eki bakereye. Efirimu egenda maaso. Efirimu egenda mu maaso. Kwabadde kunoonya batandise okwawukana. Nantumbwe Kevin Origina Names. Kakati Nantumbwe. Ugenda okwetegereza.
tumbwe. Master Kazibwe! Master Kazibwe! Ngatani kakuita Kazibwe. Bada mikama good day ya uzude. Omuntu oliwe ya gwa. Kazibwe ya jena Chiboko. Obanga avumye omuzimu era okuvuma. Gwagwa ssebwawo. Olaba, omanya abasomesa balemera mu nnyo obuzibu okugalamiza. Kati ali mu gwaga. Gwe. Bagudde. Oba oli awo ge magumba ebisigalira. Ona ngambe babita leftovers. Nature treated the remains. Baby asigalira ebisigalira ebyo. Baby sigala. Gawara bea. Ebisigala bino byali byameramu n'omuddo ssebo ebisigala batandika mutereereza omutereereza wano oli yali alama muzika mu kesi ya kyuma ate muli awo kale no awali omutima ne bazzaawo amagumba g'omutima munigi batasemberayo ata magumba gali ga kunkumuka simuna zao gumbe lyali lwanirile kiwowolo uza wabire kiwowolo ha we hey kashita bazula banangi gutandi sokus La bentambla yago. Gabafuna ntana. Ayo linera ne kino nacho ba. Atandika kuzika. Bazise bulungi omukazi onunga yali muzibu. Bazise bulungi kweri bano. Abanga batamuzise bulungi omuntu gwe batatadde mu kagoye ate n'ezo tezibe mboko ndala tugenda maso era gwajja ne balabanga bakola ekyokuziika nga bali wamu mu ky'omutima omulungi Katonda asaasire gusiime. Neguvao, tegenzele itachivoku nene. Nizo wa genzele itachivoku nene. Ilaba gendo kwa tekuboku malirize chukwe kuvayo. Yali yasoma history kakano chikulaga chiwano ngatona bakusoma kuogera luzungu na kubala na business n'ebisigadde soko osome history kubano bagambula mbo muntu uyimiride ku history ala bagamba biology ala physics nenze ngamba history kubata ina past taba na future bwato ina past bwato ina future kubano soka kutegera byafaye byemabega wana abageza ko kumanya Katonda buli kimu baba basoka kumanya bimabega history Yesu yakolachi zengamba Bible kitabo kya history Muhammad yakolatia ne baswahaba ngamba Qur'ani esomesa kubyaliwo si ebiliwo naye ate mujere ebirijja kale bato manyi bimabega embeera bwete yinzo okutama kale nowe koti owestaye nensesere alifataze okulyanguze yakwate kubo na atunula mutufu ekibira kino tekibadde kyangu
yediro Paul ngabagamba abazadde banji bafirwa abaana baabwe mu kiseera ekyo ate Mr. Kazibwe yaweebwa ekibonerezo kya myaka asatu era kati yakamala y'etaano jyokka essomero lyaggalwa olw'obulagajjavu nagaalo tulaba ekinnayuganda obeerako ekyokuyiga ky'ofuna kansubire mu bina kye mututte ku mulundi guno mwebale kulaba